nzikiriza ntandika n'okweyanjula akatinitini. Amannya nze Kinyiri Juma Waiswa, azaalwa omwami Haji Ngoma Ngime Yusuf n'omukyala Hajat Anisa Ngoma. Gye bali nkakasa n'essaawa zino bandaba neera batumiddeko. Anyirizibwa oba alabirirwa omukyala wange since tugenda ku nsonga ya bufumbo, naye nkakasa ayinza okuba ndaba amuyita Saida Galabuzi ndi wabeene. Obuyigirize bwange ndi a professional in the Islamic Sharia. Nasoma amateeka gaffe ag'obusiraamu, nensoma amateeka gaffe ag'oku nsi secular law, nensoma ne Islamic finance. Basically those are byebitini mu kusoma kwange n'ebisukkakaawo nga nakajja mmaliriza emisomo gyange mu ttendekero ekkulu erya Azhar University in Cairo, Egypt. Mbadde akaseera naye alhamdulillah Mungu yansaasidde nenkomawo. So emboozi gye tugendako ngenda gyogerako with authority, nja gyogerako nga njogerera mpe ekifaananyi ku busiraamu because obuyigirize bwange weebuli abo. Ndi nzaalwa nva mu famire ey'Ababalunywa emanyikiddwa obulungi, tuli bantu bayiga ngaawo wadde twajja ne tusenga e Kampala n'ebitundu ebyenjawulo. Byebitini ebinkwatako ebyo. Weebale kutweyanjulira era naffe twesiimye nnyo okuba nga wooli era nga ogenda tubuulira ebintu ebyenjawulo ku nsonga gye tugenda okwogerako.